It is the final channel B in the no. Nga bulijjo tukuwa updates ezenja ulo olwaleero amawulire ga nnaku geze okuwa gavudde mbakadama. Mwana muwala ariho patience. Mujukira gwe nateekako eyazimba amagulu e Saudi Arabia. Ndi munakuwavu okutegeeza nti nno mwana muwala ono yafudde oluvannyuma lwa famire ye okulemwa okumuzza. Wabula ng'ate kati beetaaga obukadde obusoba mu abiri okuzza omulambo. Wano wenneebuuliza. Abaana abo tugenda tufuna obutambi bwabwe ne tubuteekayo nti balwadde. Kampuni nkimanyi ziraba. Lwaki kampuni efuba nnyo okuzza omulambo okusinga okuzza omuntu omulamu? Kiruma naye nga mwana muwala ono ariho patience yafudde bantu. Yafudde yalemeddwa. Obulamu bwe butono bugenda. Twakolako story eyo ku The Final Channel. Era olwaleero we mbadde nkebera ne nkizuula nti yafudde. Ennaku ne nkwata ate we mpulidde nti banoonya ssente kuzza mulambo. Engamba yiyi omuntu n'alwala story eno nkadde nnyo myezi ng'ena emabega. Myezi ng'ena. Kibi nnyo, kibi nnyo, kibi nnyo. Waliwo akatambi akalalira kenguddeko nga tukyali mu Bakadama. Bwalabu bano. Luli nakulaga omwalabu yatambula obwerere nga n'akasolo kali bweru nga asaba omugundi asaba mukozi we shagara we era nga mugamba nze ndi shagara sisobola kwegatta naawe olwaleero waliwo akatambi kano ng'era ono naye alaga yakwatiddwa omusajja amutizeetize akatambi kageeredde nga bavudde mu pozisoni ya kamera simanyi oba yagenze maaso n'amukwata oba yasobodde okwerwanako. Na yenga akatambia kuna kuka kalabe. Mukweyongerayo mwana muwala owekisolo mumujjukira owa Roadmaster gwe bakalakatira ku kkubo abamba ngamba za Nero bikabikako ebigambo munaye ebigambo webityo ebiri mukyalo ono bamukalakatira ku kkubo waliwo akatambulanga kalaga nti mwana muwala ono alabika alina ekikyamu ku mutwe ng'omusajja ono omutamiivu ye yagamba kaneesanyuse ku bano tuzze tukola story ez'enjawulo ng'abalalu bazaala. Abalina obuzibu ku mutwe sijja bayita abalalu wadde abalalu kye kigambo ekitambula naye abalina obuzibu ku mutwe abakyala nga bazaala ne weewuunya ono yafuna atya olubuto bintu webiti ebintu webiti ng'ono Roadmaster w'ekisolo yanywa obuveera bwe ye we yalaba omukazi n'agamba kankala kato ono kati tujja kuddamu kuwa story nti mwana muwala ono gwe baaliira ku luguudo yazadde kuba nkukakasa bukakasa teri musajja ayinza kuba ku leven erira mu luguudo n'afuna akapiira. Ate obuntu bwe butyo buwakisa embuto. Embuto obuntu obwo bukwiki mu kuleeta olubuto bulinga obulina sponsa. So very soon tujja kuba tugamba nti mwana muwala ow'ekisolo Roadmaster Presa akagombe nga kaleekaana nti mwana muwala ow'ekisolo Roadmaster gwe bakalakatira ndowooza n'aba Red Mistress yazadde. Kuba mu butuufu olubuto olulina okuba lwakwatawo otunuulira omusajja ono engeri gye yali awetamu omugongo teri musajja aweta atyo mugongo n'atawakisa nakuyita nakulinnyira alina okuba nga bw'atyo yakoze eki yafunye olubuto. So bulijjo neebuuza abalalu bazaala batya bazaala batya tukola story omulalu yazaalidde kasasiro yakoze atya bintu weebiti biveeyo kisolo w'ekisolo naye bwatyo bwali omusajja baamukwata ndowooza omukazi ne bagambo naalina ekizibu ku mutwe katumuleke ate poliisi yeewuunyisa omuntu ng'oyo bandimututte ku ddwaliro ne bamuwa bakayita PPT ey'empisa eziyiza siriimu oba ne bakebera n'olubuto kuba kati ate banaddako nga batugamba nti mwana muwala yazadde.
noneho watubwira mbese none ndabwereke ndabwereke ibyo wakoze ni mugoroba nikora Ni kwe muko. Mbese ko nari je kutanze si. Ni shop kuri aneza. Ni twande mbese. Ah, walwe twananye kitambula. Kya RAP. Abana babuli bubi bavumye oli oluvannyuma lw'okuteeka ekifaananyi kati eno gye bayita press omuntu wayambala n'alaga olubuto gye bayita kundisyo kundisyo naye kundisyo ya RAP abaana bagikubyemu ebituli ne bagamba olwo olubuto lunene okusingakaawo yaluweeye bakuyita kuwewa lubuto nti yaweweza olubuto mbu lunene okusingakaawo ebigambo biyitirivu nnyo osobola okugendako ku Facebook oba naawe ali ku Final Channel n'ombuulira olubuto luwewe oba kwa RAP bagamya mujja kuogera naye RAP ye mumwesonyi webwesonyi anyumirwa bulamu naye ng'ekifaananyi kifunye obuzibu bunene nnyo olw'okuvumwa okunene okukitambulirako nga baliriza waliwo obutambi buno ba Judith babirye ebiseera biri we yali ng'akyali gospel artist ng'akaaba ng'agamba abatebamuyamba kino kidiridde Pastor Kiganda mulabyeko emboozi gye tukoze ne kaye nga tayagala kusasula sente za UPRS omanyi UPRS ekuŋŋaanya sente z'abayimbi so omwaka weguggwako n'ebawaayo ka sente kati omulimu munze era ajja gumaliriza njogera eri obulamu bwammwe nga muganda wammwe nga sibeekwekera sirina kye mbakweka ebbanga lye mmaze nga mpeereza ekkanisa bw'eba tesobodde kuyamba babirye tegenda bayamba nkiddamu ebyo si byakusazaamu va mu bunnanfuusi I am talking reality nabagambye kye mbagamba si kiddamu ekizibu kyammwe muli bannanfuusi bwe mutaabulye Bishop Kiganda kituufu tagenda bayamba yabagamba muwandike akatabo k'ebizibu muli wano mwebiseeko mwetaddeko amaliba g'endiga kumbe munda mufa Senja so echo sinza chogede kisiga zeyo. Nze ngambye mufa. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu byammwe baneka abakawandika. Myaka giri esatu temukatuusanga. Kati mbabuulira. Maze ebbanga abasumba abanene ab'e Kampala ba bishop ba aposto baani ba buli omu nga muwala wange. Muwala wange. Naye mpisse mu bulamu. Neneegomba n'oggula enkota y'ettooke nga sobola gigula ne ŋŋenda wa Beti Muwanguzi ne ntuula ne ndya natambulanga ne ŋŋenda wa Beti Nakibuuka n'angulira omugoye ne ngulya wali ku dduuka Where was the church? Naye nga bampaana era ndi muwala waabwe waliwo omuzadde azaala omwana n'atamanya bwali Niwe nani gamye tembera yange mbi yatuke kiseera neyabika negenda mawulire. Tewali bishop, tewali apostle, tewali musumba. Yanonya babiri. UPRS yagambye abasumba abalokole batandikosa suira ba gospel artists. Kubanga bo balinga bali mu music industry naye nga bajiri mu kitundu tebaggwera yo ddala. So tebafuna bulungi sente zaabwe kati Pastor Kiganda yabadde wakanya. Kankuwa obutami buno ba Judith babiri akunyonyoleko. Ndi okujjako okuyimba talina kye yafuna ndosamuyamvavu mulaba we yavayo mu bulokole yafuuka bad girl nayingira parliament nagenda mu America n'akoobakoowensi wuyo Judith Babirye omulimu munze era ajja gumaliriza njogera eri obulamu bwammwe nga muganda wammwe nga sibeekwekera sirina kye mbakweka ebbanga lye mmaze nga mpeereza ekkanisa bw'eba tesobodde kuyamba babirye tegenda bayamba nkiddamu ebyo si byakusazaamu va mu bunnanfuusi I am talking reality
Nabagambye kyemba gamba si kiddamu. Ekizibu kyammwe muli bannanfuusi. Bwe mutaabulye Bishop Kiganda kituufu tagenda bayamba. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu muli wano mwebiseeko. Mwetadde kamba libagendiga kumbe munda mufa. Senjaso ekyo sinza kyogedde kisigaze eyo nze ngambye mufa. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu byammwe baneka abakawandiika. Myaka giri esatu temukatuusanga. Kati mbabuulira. Maze ebbanga abasumba abanene ab'e Kampala, ba bishop, ba apostle, baani buli omu nga muwala wange. Muwala wange. Naye empisse mu bulamu ne neegomba n'oggula enkota y'ettooke nga sobola gigula. Ne ngenda wa Beti Muwanguzi ne ntuula ne ndya. Natambulanga ne ngenda wa Beti Nakibuuka n'angulira omugoyo ne ngulya. Wali ku dduuka. Where was the church? Naye nga bampaana era ndi muwala waabwe. Waliwo omuzadde azaala omwana n'atamanya bwali. Ne bwe nandigamye nti embeera yange mbi yatuuka ekiseera n'eyabika n'egenda mu mawulire. Tewali bishop, tewali apostle, tewali musumba. Yanoonya babiri. Ne lw'embeera omukazi. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Connect Properties Uganda Limited, bakafulu ba Real Estate wano mu Uganda. Woba oyagala okwekulaakulanya, oyagala ttaka, oyagala nnyumba, oyagala pulaani ya nnyumba, kube essimu z'olabaawo wansi eza Home Connect Properties, obeere ng'osobola okukulaakulana mu Real Estate. Naye wano nayagalira okwebaliza Penny, Trace. Penny yasindisa akasente n'agamba Trace ku kamera akunyiriza nnyo da Final Channel za Nero, kamusindike muko ku mafuta, mwana muwala oyo. Penny yasindise sente zo ngenda kuba nzikuwa. Ku Final Channel tubeerawo bannaye tugenda mu Christmas season. Nandi yagadde okuddamu okola happy faces naye siyimiridde bulungi. Nababuulira nti n'omulimu gwange gwaggwawo n'ensigala kukolera ku da Final Channel kokka, so ninamu obuzibuzibu obw'ensimbi. Woba osobola okunsindikamu, you are welcome, tukole happy faces nga tuyingira December, naye era ekinaaba tekikoleddwa. Tujja kuba tugamba munaye twalina obusobozi twasobola, kati tewaliwo obusobozi. Embeera ya ssennyiga omukambwe bw'etyo mujja gitegeera. Nali mmanya ebintu bijja kubeera bya myezi bwezi. Tugenze myaka ebiri. Kuda Final Channel kwoli, subscribinga, commentinga, likinga, sharinga, tulabe nga views ezo zidda waggulu kuba kati munaye nasigaza da Final Channel yokka. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out for now.